Allah subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'an, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah subhanahu wa ta'ala yatulaga obukulu bw'okugondera omuzadde oluvannyuma lw'okubanga yatulagira okumutendereza nazzaako okubanga tugondera omukadde. Fihi qissa liye ekyafaayo ky'omuvubuka omu Allah subhanahu wa ta'ala gwe yawejjana olw'okubanga agondera omuzadde. Gw'omuyizi awummudde wandibanga olina ejjana ng'ogenda kwewangulira ejjana olw'okuba ogondedde bulungi omuzadde. Ku mulembe gwa Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala tukimanyi bulungi nti wakallama Allahu Musa taklima, Allah yayogeranga ne Musa olwogera. Musa alumu agamba Allah we, ya Rabbi arini rafiqi fil janna, Allah nkusaba ondage ku neyiba wange w'omujjana. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba Musa atambulemu agenda kusanga neyiba we ow'omujjana. Naye Musa alayhi salatu wassalam mu kutambulamu fawajada ghulam, asanga omuvubuka ng'alina ajuz, alina omukyalo omukadde gw'alabirira, amufumbira emmere n'amuliisa. Naye nga buli wamuliisa emmere eno omukadde ono alina ebigambo by'ayatula ebitavaayo, naye nga Nabiyullahi Musa alaba omukadde ono. Muvubuka amala okwetoololamu, Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam atuula n'omukyalo omukadde ono, amugamba mukyala gwe, ono omwana omuyita otya? N'amugamba nti hadha huwa ibni, oyo nno mutabani wange. N'amugamba nga nkulaba olina ebigambo by'oyogera ku lulimi, oba oyogera bigambo ki? N'amugamba nti munnange njogeredde egamba nti ya Rabbi, Allah wange, ya Rabbi ij'al ibni rafiqi Musa fil janna, nkusaba ofuule mutabani wange ono neyiba wa Musa mu jjana. Nga Allah subhanahu wa ta'ala afudde omuvubuka okuba nti neyiba wa nabbi wa Allah Musa alayhi salatu wassalam mu jjana olw'okuba nti yayisa bulungi mukadde we. Naawe omuwummuza ali eyo nkukuutira nga nange sejjeemu okuba nga tuyisa bulungi bakadde baffe. Mukubire ekkasimu muyise bulungi, kubanga mu dduwa ezitalina jjiji wakati w'omuntu asabye ne Allah yedduwa y'omuzadde eri omwana we. Omuzadde sabira omwana, naawe omwana funa okulaba ng'osiimisa omuzadde wo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala.